Kale, once again, so much welcome. My name is One the King himself, Ngabuli John of Celeb Jazz. Okubanga mbatuusa kwa mawulire serebuo gaba gamukutteko oba ate bigenze maaso mu ggwanga lya Uganda. Kalebule olugambo nagamba oba tobirabye wano kitegeeza jobeeyo na sibi tuufu. Njagala okwanjulira still banafu bateekamu akasimbi essente mafalanga nate tuzite nakyo ekirala nga bw'oyagala oziyita wano mu Uganda bayita banafu ba King Montage Studios basangibwa we nankulabye beegatteko ogendawo bawagire kuzo bawagira naffe bajje nate nabaki nabiranga batuwagira obanga gwe mundu gwo okusosoturaba genda maaso subscribing we guba gwe mundu gwo omulala sharing a video no commenting ate ebirenge tukakoyo omuntu omulala njako kwebaza nnyo abakyala mwena n'abaami abatulabira mu arcades ezenjalo wano mu ggwanga lya Uganda nga govaayo n'ogamba the economy eri tight wabula Smith amalako ebirowoozo anzijjako nnyo stress egulawo omukyala gwe nasanze awo ku poliisi CPS awo kumpi ne Buganda Road Court yaneebazizza nnyo because following nnyo yangambye Smith obadde obuze where do you go ne mugamba mbeerawo mpola ate nga nkwasaganya kino nekini nangamba banekomawo tuwa amawulire because we miss your touch mu mawulire ge Uganda so nakomyewo era buli lunaku ngenda kuba nkuwa updates ezigenda mu maaso wano mu ggwanga lya Uganda. Anyways, let's dive into the main stories of the day. Olunaku lwaliro ngenda kuba nkutuusako story ya mwana mulenzi amanyiddwa nga Dr. Hilderman ono yavuddeyo n'ayabulira ekibiina kya UMA nga y'omu ku abo abaaliwo nga bakitandika ate y'omu ku abadde ku policy board eyo nekyamuvuddeyo nekimwabuliza oba why the reason why he left it simply because omukulu ono abadde ku policy board eyavuddeyo neeyisibwamu amaaso mukulu Dan wefuge yavuddeyo neeyisibwamu amaaso ate akakiiko oba ministry etwala abavubuka n'ekikula ky'abantu wano mu ggwanga lya Uganda era nga kigambibwa okuba muno doketi y'abayimbi eno egwa under ministry eno emanyiddwa ng'eya gender labor n'ebigenderako nga mubimanyi so oluvannyuma lwa nkayana ennyingi ennyo mu UMA ne waliwo omuntu obeerawo Justin olina essanyu ku mutima ngali ng'oli oyagala kusosonkola bisosonkole nsege nonebeerabya muno sosonkola bisosonkole by'amagi ne bikulya si kyo producer kale eyo nga tuvuddeyo Dr. Hilderman yaddeyo si musanyufu nnyo era ng'ono yegasse ku the likes of Mr. Kisemakula, the likes of Ragga, the likes of Alima Namakula abavudde mu group ya UMA olutalo luno lwatandikidde muki lwatandikidde mu WhatsApp group era nga kigambibwa okuba muno olugenda kubawo between UMA ate n'aba National Cultural Forum ekitwalibwa omukulu amanyiddwa nga Ragga. Muntegedde nnyo Ragga agamba yawaayo miliyoni 10 eri ekibiina kya UMA okuyambako mu nkwasaganya z'akalulu oba mu ntambuza z'akalulu aba police board bo bagamba muno sente zino fine zajja naye lwaki Ragga tavaayo n'ayogera ku billions 10 ezaweebwa National Cultural Forum mutegeera kagamba ensonga za sente ziri awo Mr. Kisemakula tanabaako kubaako kyayogera wabula ye omukulu amanyiddwa nga Hilderman yavuddeyo mu lwatu n'agamba ye atuula ye shadow minister w'ebya culture ng'emulaba nkatolubwamu so n'avuddeyo n'agamba ye tagenda kubeera just mu kisiikirize ng'alaba industry eno eri taken up by storm n'agamba kaaveeyo akisabe omukulu amanyiddwa nga Ragga aveyo asaba accountability eri ennene bwana amasaba accountability ennene then ajava asaba accountability ennene nagamba muno different members okwali Silver Kyagulanyi okwali ye Hilderman manager Solo and different other members abali kakiiko kano bava ne bacontributinga personally akasente okulaba muno akalulu kano kagenda mu maaso but because waliwo abantu ab'omutima omubi abagezaako I'm just quoting guys abagezaako okulaba muno baagala okulya sente empitirivu mu kalulu kano nga sente zino ziva mu government ne zijja eno side y'ensonga lwaki bavuddeyo ne beesula ne bagende wa minister so bo ng'abafaayo ku industry eno baalekulidde bagambye ewammwe weewanyu ewammwe weewo tukomyawo tugenda kubanga tweyongerayo n'ebintu ebifaanaganako nga bino because ffe tuli Rwanda industry eno for a long time era ffe tuvuddeyo kulaba muno tetukkiriza politics kuyingira ate mu nsiike eno ey'ebyamasanyu so mba mugamba muno kale government eyagala taking up private entity emanyiddwa ng'eya UMA it's fine kegitaking up fe abalimu ngabadde nga police board katukiveemu mugende maaso n'ekintu kyammwe abayimbi abanaasazeewo kubanga bavaayo balonde bagende maaso nga balonda wabula yo omukyala amanyiddwa nga Cindy tanavaayo kubaako kyayogera ku nsonga zino oluvannyuma lw'akaseera muno abadde asiriikiridde ng'ate agezaako okukola nga akwasaganya famire ye n'omwana n'omwami yakyasiise fiina mugerwa gw'omusango gukyagenda maaso wali ku poliisi
omukulu amanyiddwa nga Jeff gwe yamuwabidde olwokuba muno yabbye documents ez'enjawulo. However much may find this very shady. Reason being Fina Mugerwa abatta ne access ku kisumuluzo kya office. Badde manyi balina administrator. Kwegamba kyaliwo ebigenda mu maaso bingi nnyo. Jeff naye ali awo ayogera kiri kwegamba ensonga zikyagenda nnyingi nnyo mu maaso. King Sir twakomye kumulaba ng'alwanirira abo bwe badde basibye okuli Big Eye omukunji atasera waliwo ne omuvubuka amuyita Sumaya Ragga bikoze bitya we Machinde naye muyimbi kwegamba ne tujja kuba tugyongera okujja tuwe update. Naye nga Dr. Hilderman yalekulidde nga Seeka yalekulidde ne banne abala abadde ku police board eno abagambye tebagenda tunulira industry ng'eba esibwa mu maaso. First of all, UMA is a private entity, so government terina ngeri gye yakola kijje giyingiramu because there have been so many occasions UMA wevuddeyo nesaba obuyambi okuva side ne bagaana obbubawa. So sawa zino lwaki bavaayo okola nga balaga interest. Ebyo nonona ono yennyini ku Celeb Jazz nange Kabaka Smith nja kuba nnyongera okuba nga mbaita olwakyo oyinza okukola kiki kimu kyokka genda mu maaso obeere nga osubscribinga. Naye nga sinagenda kansoke ngambe happy birthday eri omukulu amanyiddwa nga bamuyita omukulu amanyiddwa nga Samuel. No muzanyi wa film nawe ngambe happy birthday Rushabiro nawe nkutumiddeko nnyo kyemanyi kyokola kyamanyi okubanga olaba Celeb Jazz namwena gye muli mu nsi yonna okulaba munate mulaba Celeb Jazz. Manya nze King Smith wano wenyini ku Celeb Jazz tovaawo. Obusonga bw'abayimbi anti bangambye amagye mangi ne poliisi bangi ate nze manye ensonga z'abayimbi mubeeramu bayimbi. Jeff yatugamba ng'ennaku z'omwezi 28 tugenda kujja tulayire nange ne mugamba naffe ne tugenda ne tutegeka ebyambalo nga jeno walina okwambala nga alayira ne tukikola. Ate ntuuse we nnina okulayirira abantu nze mu ntebe bangamba amagye mayitirivu nnyo toyingira tokola ki. Kakati nze nandirowoozezza bwe nti ng'omukunji atasira jeno sekuritale alina otuula mu ntebe. Ab'amagye ne minisita eyagambye embuno simanyi okulonda kuyimirizibwe. Ensonga z'abayimbi kasonga katono nnyo ku bizibu ebiruma Uganda. Ensonga z'abayimbi kasonga katono nnyo. Minisita yandibadde akola ku nsonga gazibu kali aganene nnyo. Kana akasonga katono nnyo ak'abayimbi ne tukakolako. Nabirekera King Sir n'abudaabuda ffe abaana ba ghetto n'abayimbi bonna mu ggwanga ne tukwata King Sir ne tukola ku bizibu byaffe nga ffe. Naye kakati minisita oŋŋamba otya nti okuyimba kuyimirire nga okulonda kuyimirire nga Jeff Kongoloti yatuggyako emitwalo 5. Minisita nga tewasobola gamba Jeff nti tojjako baana ssente tojjako bayimbi ssente. Kitegeeza ne minisita wali mu kabadi mwali mu mizannyo gyammwe mujje mu ghetto mujje mu bayimbi b'eggwanga mubaggyeko ssente mumale okulya omusente gwaffe ku budde obusembayo mutugambe nti okulonda tekuliiyo. Njagala ekisookera ddala kusooka kulayira kutuula mu ntebe nze nzize kulayira sirina kye njagala kumanya fe abantu abayimbi batuuse kondi nga ne batugamba tulina okubakulembera. Kati we tuba tulina okubakulembera ennaku z'omwezi Jeff akwasaganya ebyokulonda ze yatuwa ye leero yennaku z'okunja atasera the General Secretary Wuma Mr. Jeff, the one who was appointed to lead in the election process of the musicians, told us that today, 28, we must be here and we take over our positions, our seats. So, as the General Secretary, I have weared very smart, even more than you, to take over my seat. I am not fighting any Afande because I'm a musician. Afandis are not musicians. They don't know the problems that we go through as the musicians. So, let me see no any Afande interfering in the issues of musicians. No, we have no problem with the vehicle. Then you go the other side. I have not stopped you. Where do you want us? Because this is the National Theatre. Within the vehicle. Binotewali, and not business. And not business. Never no. Let a man invite your fast. I do it the way you are. Ne wendi. Tugenda pamaliro obudde tuzene family yaffe. Tugenda kumala obudde wano. Tugenda kumala obudde wano. Twagana tumanyira manja. We gonna spend time here. Kangenda nogenda. We gonna spend time here. Talina kusaga. Kano ne president alabika atidde nawo. What are you doing here, guys? I'm protecting people's vehicles. Which vehicles? We are not stealers. This is my vehicle. You are keeping mine. Officer, I will take you to Kokuma Motoka.
babalese ku mamotoka katugafulumye ffe tudde mwayokya bagamba otudde kabakko ate nga minisita wuyo agambye bakuuma mamotoka tebakyakuuma bayimbi ate jeno akuuma Akaluka n'abaali. saa jangolayire majega akutaka otudde majega akutaka bw'olaba ani aliwo sidi aliwo ani aliwo biwedde ofiisa bino biwedde Kunjatasera, the General Secretary, woman. Mr. Jeff, the one who was appointed to lead in the election process of the musicians, told us that today, 28, we must be here and we take over our positions, our seats. So, as the General Secretary, I have weared very smart, even more than you, to take over my seat. I am not fighting any Afande because I'm a musician. Afandis are not musicians. They don't know the problems that we go through as musicians. So, let me see no any Afande interfering in the issues of musicians. No, we have no problem with the vehicle. Then you go the other side. I've not stopped you. Where do you want us? Because this is the National Theatre. Within the vehicle. Oyagala omukolo gw'ogwenjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo kankwanjulire King Montage Photo Studio ffe bakafulu mu kkuba ebifaananyi n'okukola video olina wedding birthday party kukyala nika baby shower photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo tusange bannankulabe ku bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04 okumanya ebisingawo tukubire ku nnamba zino noti 7 noti 2 emu noti 4 emu 25 oba noti 755 7 7 oba noti 777 noti 23 4 noti 5 King Montage Photo Studio ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo.